might give them a little ray of hope. It's a Brown denied! Follow-up! Denied by Titi! Denison levels up the game of his life! Bwemba mpangude engule nga tano, obviously nja kuba msanyufu naye. Ekyo kiba kiwedde, mba nina kulwanira ate kukola bulungi mwaka guddako, kuba kati kiba mbasobola kuba nga ntuuse waggulu ate nzike wansi. Kati oyinza okugamba nti ekirooto ky'Onyango ddala kyatuukiridde, kyokka yali akimanyi nti okuvuganya kwa maanyi. Abasambi bangi abalungi abakola ki, abasamba omupiira mu Africa, so okuba nti nze nga goalkeeper nondeddwayo okuba nti ndi omu ku abo abasatu, kiraga nti CAF ebadde egoberera engeri gye mbadde nsambamu omupiira ku club level ne ku national team. Wabula Onyango yatutegeeza kino bwaba tawangudde era baliko batuuse. Ekisinga obukulu ku lwange nti ntuuseewo ate mbadde omu ku bannayuganda abasoosewo ndowooza okutuuka ku eno category. So ne bwe mba siwangudde, bwe mba mpangudde, yes, kiba eba achievement ndala naye ndowooza nti mbadde ngezezaako kurepresentinga eggwanga bulungi ku lukalala lwa Africa. Kyokka era yalina endowooza nti obuwanguzi bwonna buliko obuvunaanyizibwa bwe buleeta. Kijja n'obuvunaanyizibwa bw'amaanyi kuba nina kati okukola n'amaanyi okulaba nti tournament eddako nga ya Nations Cup nina okuba nga ndi ku top form. Ono aliko n'obubaka obw'amaanyi bwaba bazanyi banne baagenda okukiikirira nabo eggwanga mu kikopo kya Africa. Kati era tugenda kuba tusisinkana ttiimu ezisinga ku African continent ate era nga bumala group tuyina challenge amaanyi, tuyina okukola nga ttiimu sinze ng'omu kubanga bwe tuba tusambye Ghana, Egypt ne tusamba ne Mali, zonna ttiimu zibaddeyo ku Nations Cup ate zigiwanguddeko. So nze ng'omu nja kutwala experience eyo njiwe ttiimu tulabe n'engeri gye tuhandolingamu pressure. Obumanyirivu mu kintu ky'okola kintu kikulu nnyo era Onyango kino akisimbako essira. Yes, ndiddeyo ku national team naye ng'era goolo nagitandika ndi muto ku national team kuba mazeeko emyaka ndowooza ngena myaka 10 nga nagumu nga ndi ku national team naye eyo nebadde process ya kuyigirako na kwezimba nze nga goalkeeper kuba buli omu agamba goalkeeper atandika okuba omulungi nga akuliridde. So nze kulange ndowooza nti ebadde experience nungi okubanga nduddeyo ku national team. Kyokka agamba nti okutuuka ku buwanguzi omuntu alina okulemerako ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Nkola n'amaanyi kuba talent yokka tesobola kutuusa kufuna kikyo oyagala mu bulamu, oba olina okuteekamu n'amaanyi kuba abatisindoza ne boolabeko abazungu abasinga tebalina talent nga aba goalkeeper ba Africa naye balina bakola nnyo, bakola n'amaanyi okuba nti goalkeeping bagikwasa n'amaanyi naddala n'abasambi b'omu maaso.